tujja tumeye mbeera ekyo nakyo kisuubira ekitegeeza enkya tutaga abantu aba muzeeyi yakola ki muzeeyi ali kujja kimanyi olwaleera ng'emotoka teno asimbula kuva wano ng'akyalina omukisa ogwogera ku ssimu ngenda mu maaso n'okutegeeza abantu nti sirabanga ku bba wa Nnaalongo Nnaalongo simulabangako na musajja ne wiiki ssatu ze yamala ng'asula wange ku location salaba musajja ye yasooka okusula mu maka gange nga nze sinaba kusula ewuwe kuba we twava mu kkomera yajja n'akampinga ewange wiiki ssatu weddu oluvannyuma nange ne ŋŋenda ewuwe nali mmanyi mukama ng'asseeko omuntu ebbanga lye namala e Uganda nga sirina muntu yenna yenna bwe nsisinkana mu bulamu nali mmanyi mukama ng'asseeko omuntu nga mukazi ate nga mukwano gwange alina kyagenda okungattako sirina kalungi ke nnafuna ewa Nnaalongo ng'oggyeko maziga meereere since day one buno obujulizi mukama wannanyamba nenva mu kkamera ndi kwagala njogere with evidence onzinsirise bbanga lyonna mundabyenga ayogere nnyo mundabanga ayogere nnyo naye nze mu bulamu bwange obwa bulijjo sikola ntalo nze naliko n'abaana ab'obuwala mu ggwanga lye Saudi Arabia naye ng'oluusi bayomba nange ne baagala okunkubira mu nnyumba eyange nava Saudi nga sirina mwana gwe nkoze naye lutalo sirina mwana gwe nsazeeko ebigambo bawala abange abali e Saudi Arabia kino munjulira ebbanga lye nawangaala nammwe mwali muntuuzizzaako mu bigambo abantu temubamanyi be mwefuula nti mumanyi ate tulina obulungamu n'ebirungi bye mutamanyi naye munsabire mwena abanjagala tufulume kkomera kyokka kye nsobola obbasaba essaawa zino eky'omukisa omulungi nti Nnaalongo wammwe gye yanzijja yanzizizzaayo kubanga ye yagenze n'ankolako ki ripooti ekikambwe nga n'omusajja gwansaspekitinga okwagala exiwe ate nga n'omusajja ye yamunkonekitingako ye yantwalayo n'enfuna enamba y'omusajja bannange ddala kituufu na bbaba wa Nnaalongo gwe sirabangako nsaba kkooti y'ensi essala amazima nzijja n'obujulizi obukkaatiriza ebigambo byange nga nfulumye kkomera ery'ebuzira mubeere bulungi ngenze ku limandi tunaalabagana nga nkomyewo ebigambo byange mu bulumi obw'ekitabo.